Jjajjanga bwe nakugamba ensonga zange. Emanyi nakooye ebisajja ebifumbo. Nange njagalako kwaba abatannawasa. Nange nfumbirwe bankube ku mbaga. Omanyi bano bajja 1,000, abo nabakooye nange njagala bankube ku kidaala. Leka wana empaabi. Empaabi jjajja? Sula empaabi. Ino. Era Ddungu ayizze. Kale. Linnya waggulu ku kitaguliro omala okukeberebwa. Kale jjajja. Yangu wabaabanga bulijjo. Kale. Makulu. Ndaba abaana oyo masiga okaaba ate mutawaana ati. Si byangu. Kiki? Ekimanyi kino Tata Junior yatutundidde mu nnyumba. Eki? Mbadde ndi awo nteekateeka abaana bagende ku ssomero. Ngenze okulaba abasajja nga bamu balina n'emmundu nga baŋŋamba nti nno fuluma ennyumba nze nagigula. Kati mbadde nkyali awo nesikkiriza nga ŋŋaanyi. Omusajja n'aggyayo ekipapula yaŋŋambuye endagaano. Kawesi yatonze maka. Nze kye ndabye Kawesi yagala kukola obukujjukujju osobole kuva ewaka kubanga atakwagalawo mu makuumu. Ye n'aleeta kaddeko n'ow'emmundu n'aleeta n'abasirikale osobole kukya okuuma amaka ge. Teyatunze. Towakana n'abakyala. Nange bwe nsoso kirowooza nti oba oli awo ayagala kungoba mu bugobi nga bw'obumanyi. Naye omusajja ndaze endagaano nga kuliko n'omukono gwa Tata Junior. Era sinabikiriza lwa nsonga tasobola kutonda maka ago nga teri wakakiiko amanyi. Kubanga nze ondaba sirina kyemanyi tina Kawesi yatunze kubanga ndabadde nataddeko omukono. Sina olugamba lwonna tina Kawesi yatunze ku amaka. Mpozi oba kyamanena kyakimanyiiko. Tumale gagezaako naye. Kubanga nze ndabe kyamane kamala byonna. Awo ni musajja soko ziko. Musajja. Okyalina kyongoza ekirala? Siwali. Tewali. Yenga mumutya. Wayi. Nakugamba. Wasooka n'ondeetako wano. Nonambuze waliwo nga mmanyi oli mu bintu byawe. Mwente bwenkola. Amaanyi ogalabye. Weebale wabula. Waguze enju. Ate byawalo basaagirawo olowooza. Awo bano mulimu guno. Nyumba ogirabye? Nyumba ogirabye? Waguze ennyumba. Nyumba eno nagyagala okusinza ku pulaani yaayo. Nga njeetaaga era ogiraba. Nyumba nga zi bulungi, nene bulungi. Pulaani yaayo bulungi nnyo. Kati ate era nina ensonga lwaki nataddewo nnyembera okugula ennyumba eyo. Ntuya nga oze ng'obiwoberera. Olaba nti neetaaya bulungi. Ate era nina ggoolo yange eriwa. Ggoolo esooka kwesalako mukazi obadde bannemera. Naye obula kulika. Gwe. Era oba kyetaaga ndye nankoko okwekulisa. Mbuzi. Wedde mbuzi. Ne biba mu mmotoka.
motoka nga ojugula nga mpya noga ati mwami gundi yasaba okuludde emoroka n'ogivuga netuuka mu nnamba nga USZ ebere ekaddiye muluka namba eziriko kweziri kati bw'okkiriza nti ekaddi paakingi eri bateme sigi nkulaba bagitememu sigi kanaawe bwakoze kazi wasudde eri agende ewe mutuufu ekyamazima omukazi oli katikana amaka gewawuzega oli omukala takyayinza gabeeramu n'afiitingamu oba okyamagaza olaba ne bwebira gaali nekaddi woolujegere bajjako ne basuula ne bateekako olupya kitegere kati okumwegobako nali namutundira mu nju namutundira mu nju tesisaawa era babulooka be baagimugobamu tewali kye nakwatamu yadde nekini ebintu bano nabitundiramu bwe pa nevamu galumu ne basayininga ne basayininga ne beganze genzi mugere abalimu mubagobemu webale kunoga birungo Weza jajja. Ozizikubuganye. Ogambye okoyo obusajja obunaku. Iye jajja. Oyagala kubwambaga. Iye jajja. Oyagala makutu loterere. Iye jajja. Ngenda kusaba ekintu kimu. Iye jajja. Ogenda kundeetera amazzi g'ennyanja. Iye jajja. Ondeetera amazzi gaki? Amazzi g'ennyanja. Wabula amazzi ago nga gafudde buziba. Iye jajja. Nga gafudde wa? Buziba jajja. Nga gafudde buziba. Twagala obutasukka nzingo 9. Obutasukka ki? Enzingo 9. Wabula singa baba wayiseewo enzingo 4. Enzingo ezisigadde teweetabaako mu kazannyo ka mukwano. Iye jajja. Ngambye etya? Enzingo 4 setabaamu mu kazannyo k'abakulu. Konna. Kale. Weza jajja. Ako ka mulyango. Iye jajja. Ako kaaba. Kamu mulyango. Kagenda nako kwongerako kuba kasitoma. Nga buli ajjeewo wataddayo. Bongera okukola n'okkuuma. Weza jajja. Ogende bulungi. Weza jajja. Abalala tebankuba mugongo naye gwe ne bw'okyusa. Kyusa. Weza jajja. Kyusa baba. Daula yampeyo yegula betabala sirina betabala. Yampeyo yegula betabala. Daula yampeyo yegula betabala. Naye katoyinza kumanya kwoli omukazi nange ne bwe naali baddenzi mukukawesa kati oli omukazi okusinziira ku mbeera gy'abaddemu nange mbadde sisobola kubeera nti nyinza okumuleeta mu maka agafaanako gaga tosobola kakati golo yange yokubi nti nina emboko gyendeeta sobole ekyobomanya kati kankubuuze eno ennyumba bwolaba bwefaanana ntaddemu ssente zange ompulira kulya bulungi ngoze ebintu byonna bipya mbiraba byentaddemu ewakampalaba okitegeera kati ng'ojja oleeta olukazi lulinga omuteteme nguga nti ndulese mumamaka amatire bona bwegati tasudde embooko y'omwana okakasa nkotedde enteekateeka kitegeeza nti enteekateeka zuzaawo ddi buli kimu ennyumba nagiguze nga njigulira beibe wangi beibe gyali beibe agenda kuyingira wano
bagandi mukyala Kaweesi yangu obuze ku bantu ngomulaba nti avaayo nga yoyo naye kati oli omukyalo mukulu woddala badde oyinza omuteeka agala amaka nga abagenyi bakyala nga n'omugenyi bwajjanga kugulawo nga asanyukira abagenyi ng'afuluma mu emingi ng'ofuluma mu njenyi mwana gwe waguze enju wali wekwasa mbusimanye eri ennyumba twatoba ffenna yesu twatoba kuba otoba tubeere ku ekyo buyimba busimanya yambeererawo mu kuzimba mu kugula poloti mu kukola biki kati neeno ambeereddewo buli omukyala nakubeerawo yambe kituufu nemufulire ebbanga lye nze abaana bemuzaddemu bonna ampadde ki era ako mu kabuuzo Baba n'abakyala. Chairman, Wanji? oyina ensonga yonna gy'omanyi ku mwami Kaweesi? Eti ate. Ky'ogamba toyina nsonga yonna gy'omanyi ku mukyala Makula? Naye Chairman, ky'ogamba tomanyi kino Kaweesi yatunda amaka ge? Nkimanyi. Kaweesi yannyonnyola n'aleeta wano abaguzi. Omusajja yatunda amaka n'atunda mukyala n'abaana. Naawe Chairman n'oteekako omukono watali wakakiiko mulala yenna. Bitya Kaweesi yatunda amaka ge yannyonnyola nti omukazi yagenda dda. Makula. Wanji ki? Okuva lwe twava wano mu nsonga. Omusajja lwe yaggoba tiwagenda? Kyeyabane ate nga ndaga. Nze mbadde gye ndi mu maka gange ewa Kaweesi. Era wendabidde abasimimbu baguzi ne bajja. Nze mbeerayo ewange. Nze Kaweesi yannyonnyola. Tekuba twava wano mu nsonga yakugoba dda wagenda dda era tokyayagala kumanya kubikwata Kaweesi. N'aleeta abaguzi n'atunda enju ye n'ekibanja kye n'ettaka lye. Oteerako otya Kaweesi omukono? Akakiiko k'abantu bameka? Okiso kyakuteerako Kaweesi omukono n'atunda amaka nga mulimu mukyala n'omwana. Nze ebintu mbikola mu mateeka. Oli wankakasa? Naye kyeya, gw'otamanyi muvuyo gwa Kaweesi? N'olyoka okkiriza n'oteekako omukono ku ndagaano. Nga nze siriiko? Tomanyi muvuyo gwa Kaweesi ddala ebbanga lye tumaze? Yankakasa wagenda dda. Nga gwe tomanyi nti nno gali amaka okubeerawo. Ntuuyo zange. Nkimanyi. Kati oteekako otya omukono nga tomaze kukakasa nze nga siriiko ng'omanyi nnyina n'abaana. Kaweesi yankakasa wagenda dda. Naye Kati omukyala yono nemuteerako omukono. aze ewange n'abaana. Era tubalese ewaka ewange. Olwombuliddemu ensonga ze nemugaa jangu tugende tusinkane Chairman yamanyi kifembayo. Kaakati tumuyambye tutya? Makula. Mukyala Kaweesi. Wanji. Ekirungi kiri kimu. Bw'oba oyagala kugenda mu mateeka oba ku poliisi oba mu kkooti nze bwe weetaaga bbaluwa nja kugikuwa. Ekisooka endagaano nateekako omukono. Kati oyagala neefuula entya? Kiwulira sikiraba bulabye. Yolo Chairman waffe akakiiko simanyi nakumanya. Kati yo yagenze. Simutuuko kati nze nkola entya? Mazima n'abakyala nzizeekuwo ki kati? Chairman yandeseewo bwolesi. Okusama naye ate byonna mu byonna gwe watonda ebisolo n'agasolo bwe muli omuntu ekitufuula omuntu obulamu nga tokwata ssimu yange mukwano. Bidda nkubako ekiraba tonkwata. Ojja luddawa n'ebyo ebigalo ebitalina kye bireese. Nzize nga loosa kyekyaniriza abantu wano. Ewanisha tebajjaayo na ngalo nkalo. Misha, osanga byendeese bisinga n'ebyolowooza kuba nina byenyini kugamba nga bya ssuubi bya ssanyu. Tuyingire mu nju. Bw'obingambirako awo wabweru. Misha,
Gwe bw'oŋŋambira kaawo labya ddala ng'obudde bugenda. Ekisooka ebikunyiiza byonna oba ekikunyiiza ennyo bulijjo kyenziza okugamba nti kyawedde dda. Taata mpulira. Ekikuta obudde kyabutadde dda. Kyabutadde dda. Naguza amaka gago agawedde. Owulira kye nakoze ennyumba gye mbadde mbeeramu mu maka gange muwadde omukazi nagatunze. Tewali kye najjayo n'ekibina naga nti musajja nampa ssente. Nina ennyumba bulijjo gye njagala okugula nga ssente zibulako. Naye kati n'emmoloka kangitunde. N'ebyo nanga mbikola kale mu bulumi ate mu kwagala. Buli wenzija ng'olina ebikunyiiza kinkola bubi kati njagala kutwala mu makaago ogalabe gw'ogenda okubeera nange. Naye kyamakula okimanyi bulungi nti Kaweesi yatuswazizza ffe ng'abasajja. Kyamakula nze neewuunyizza nnyo, neewuunyizza Kaweesi n'alyoka akutundira mu nju. Kaweesi n'atakoma ku ekyo n'abaana omusaayi gwe byebigire nno bino ebindeese. Kwegamba kyansuseeko. Kiyinza butakusukka ku mukazi wattu. Kale olaba defense. Ekyamazima mwami Kaweesi abadde antulugunya kanama mukiraba. Naye ate mutuufu yakoze ekintu kinabadde sisuubira. Bannange Tata Junior nga yali ayagala abaana. Naye mazima ddala n'atundira mu nnyumba nga tasoose kulowooza nti ngenda genda wana abaana. Awo Kale nno oba ebyo byandibadde awo kuba mutuufu ekyamazima yali yankowa mu maka ge. Era nga nange nkiraba. Naye yandisoose n'alowooza ku musaayi gwe. N'agamba nti waakiriko wadde mukazi namukola kanooneyo akayumba wadde kabibibi wadde katonotono. Kale omukazi ono muteekemu n'abaana. Naye n'amalirira n'atundira mu nnyumba n'abaana nga tafuddeeyo. N'ambulako bubuzi bwatyo. njagala kubuuza ba abaana basoma? Ate basome batya kweno embeera eri? Era ndi wano nnoonya kyakuzzaako sikimanyi. Kubanga kale wadde nti nkyala n'abakyala yatuyambieko. Yakuyambyeko? Abadde tatuyisizza bubi naye. Omukazi mulungi. Naye obulumi buli obw'amaka gange, entuuyo zange, n'abaana. Oyinza okuntunuulira bw'oti ng'ondaba nti ndi muto. Naye wano ndi mukulu. Kati ovuddeeyo n'otandika okwedyekadyeka awo n'ogamba kati kangende nnimbe kanisha. Nka ferefere nti naguze, natunze, nti nkatwale. Nze sisobola kuva mu kazigo kange. Kugenda mu maka gendo. Okuggyako ng'akitegedde nti ggwe ne mukazi wo temukyakwatagana yadde n'aka. Naye togenda kunzijawo wano mu kazigo kange mummaleko emirembe. Ekyo tekigenda kusoboka. Tontegedde Nisha. Nange njagala nnyo nga nkuyina ogwo. Y'ensonga lwaki nasazeewo n'obumalirivu ne ntunda ennyumba eri omukazi anoonye gy'alaga. Nze njagala ggwe ate anoonye gy'alaga. Ondaba nze Nisha mala kukebera mala kulabako nga sirabyeko sijja kukkiriza okuggyako nga ndabye ebiwandiiko nti watunze waguze era nga mmanyiyo wabitereka. Naye nga sitali ekyo ate mmala kukakasa nti mukazi wo takyaliyo mu maka temukyaga aba. Kati Nisha ge mawulire amalungi ge nakuleetedde nzize okutegeeza n'essaawa ya leero omukazi tamanyi wa gyendi. Nfuna
Ekyokubiri ekindese kutegeeza nsonga zino bumala okuzitegeera okkirize tugende ate nkulage amakaago we gali ennyumba weri gye naguze bumala okugiraba ebiwandiiko biki byonna era gwe olina obitereka kale gwe tokimanyi era gwe olina okutereka ebintu bya bbaawo emirembe ngenda kuba nagyo nga ndi naawe nga onsemberedde kyoyoya nga kyendeeta okujjanja kujja oyiba olina okujja okujjanja kujja naye mmala kukakasa ojo ojja kukakasa nze ngenda kuba nkutwala olabewo wandise nno tulaba netugenda okukola ebintu bino kati ngenda okutegeera ku bimukwatako saawa basibirayo ndowoozezza kati osanga kati omanyi oba gye yadda oba biki kuba ekyamazima nesimu yazijjako kati tomanyi waali akawesi sibimanyi kawesi tomulaba nti mukwano gwange ebyo sibimanyi nnyo mba nkulimbye togamba tomanyi waali kawesi simanyi waali ge mazima sijja kukulimba simanyi nenze badde busabusabe kyamakulu totya nze abaana ajja bakukwatirako kale kituufu ojja bba nkwatirako osobola naye ate era tosobola kukola paati ya taata w'abaana ate naawe leka kale ate kiki ekiba kinnemerera naye mbadde nkusaba tofaayo ojja kuba bulungi ennyumba ewange wagazi eba ne difensi kikyati kakati wagazi kolaba nsobola okwetaayizayo n'abantu kyangu nnyo tewali buzibu kale olaba amakaago ge yatunda mutuufu ekyamazima zaali ntuyo zange kati sisobola kuleka ntuyo zange zigende bwe ziti yasigale ng'ayinayo twazimba amakaago nga tuteekateekera baana naye kati saawa zino abaana bafuuse nga banoonyi b'obubudamu mazima nzikirize omusayi gwange gutandika okubundabunda gutyo nga kaweesa ali yeeriisa nkuuli mu ssente ezivudde mu maka gange okufa n'obutanyagwa ekikulu kola ekintu eki kunsuulira nkessi kunfunira kaweesi nsobole okulaba nga nnyambibwako kyala makulu kaweesi ono wakitomweso nnyo n'omuvuga omusajja akumazeeko emirimu wali mukazi alina omubiri anyirira naye kati taba kati wenna amagumba gakweyanise oli ku kaweesi kaweesi muveeko kati mutuufu ekyamazima nga bondaba kugina emyaka mbe ku kaweesi nzire kwani mukyala makulu anaawereka kakati gonna bweweeraba bweweekimulamu bwoti olaba nga oyiseeko nnyo waliwo betuba byaba kusinga nga ate batwalibwa na sayizi no ndala nnyo sayizi nto naye kakati gwe ekyali mukazi aliko naawe ali nawe makulu aleka yakwagala naye nze mulabyemu engeri y'obukodo ate obukodo butyanga nagatuba ku shopping zimbadde ngamba oba yandikuwadde nga ssente olina ogenda ne weerondera nze mba njagala ntambuleko ku naye naye ankolereko ku choice era nno bw'oba tutambula naye baaba oli mubuzibu mukyala ayinza okuba nga oluusi omuswaza oba nga yakoowa gwe sooka olindeko ebintu bivuddeko eno si namba ya franka katonda wange wedde watandika ddi okuba ne namba ya franka
bulamu bwange weberere wajijjawa daba mumaze emyezi nga mwogera Oyo Franka mukwano gwange. Era tubadde twogera. Twali mukwano gwange. bwe bandi mukwano gwe kitegeeza kumpita mabigonja gali omusajja bino biki bye mbadde mwogera Wembeera n'ennamba y'essimu ne kitegeeza nti nno mbadde nkukwanira bbaawo. Kati mba kote uli akamanyiro katandise okulinnya ku bwongo kalinyisiza vayibu kasuse nawe kandikomye otandika otya okugenda ne boyfriend wange enamba wagijjawa bulijjo boyfriend yo. gwe mwana webereremu myezi emeka ng'oyogera ne bba wange mwatandika ddi akamanyiro nga kasuse mwana webereremu Saagala onnyimuse. Okubeera n'ennamba ya Frank tekitegeeza nti nno mukwano. Okitegeera? gwe ono alina kyayagala gwe mwana nze ku musajja ntabuka mwana gwe akamanyiro kasuse we kandikomye Ekisooka olina mufumbo. Oli mukayanira Frank. Tongamba malaya tongamba gwe bulijjo oli malaya bwotyo Ndi malaya? Ate anizi kiki ekikutwala ewaaba abasajja abalala ng'oli mu maka gwe ki ekikutwala? Gwe toba malaya. Ate saagala kumpita malaya Osogera mu lugalo lwe. Nja kukukubira wano. Nja mwana tenanniyisaako siriko Onawaddimu okwagala buli muntu nga bw'asanga bw'olimba musajja simu gwe. Kati aha bawo babeina kusanga wano ng'oli mukulekana Franka. omanyi mwezi kumanyirira wange Ndaba gy'olaba. Kirabika wano tetujja kusobolegana. genda twala owamalaya abo genda simanyi toddanga munozuza ngulunguluzo ng'otugoberera nawe onjikisaako omusajja mwetike ku mutwe Kati omusajja bwakusamulanga ebintu bya outing bye bibeera eryata obiresewa nawe tontinyisako bya musajja wano tuli buwe gwe wayereetawo ndikakapande nti amurede bukti gwokalikola kuba tokalaba naye ffe tukalaba nze sikalaba kati ahabawo bwabeerina kusanga wano ng'olikibenange ng'onninyisizaako bawo kyeki ebintu bya outing byokolera eri tolina bireeta mu nju ya musajja nju ya musajja kinakugamba ogenda byejusanga omusajja akulesewo nga ne Frank atakuliika kabulangane nga ngenda ne Franka wanaga wennaagwa kati olowooza yajjawo ennamba ya Frank ate kopayatija musimu yange wala bwetega era ne Frank amwagala gwe conversation togirabye nti bwedda boogera bulijjo na bulijjo boogera bwe tobirabye wabula nkugamba ebigambo bye muwoninge bw'aba tasobola kujjamu nnamba ya Frank mu ssimu ye ati kyali yeetaga nagiblockinga n'amala n'agijjamu bwe kiba tekisobose bwe kiba taddamu kutambula nange taddamu mpozi nga mwagala kuleeta buzibu nange kulabula mukyala wegendereza ebibozi bya Frank ayinza n'okuba nga takuliika essaawa eno naye ng'ate gwe omutijjisa omuwanika nnyo olaga nti akwagala nnyo tekisoboka ekyo oyo omwala yeyeetega boyfriend wange Anita weebereremu omusajja ajja genda kugobe wano nga ne Frank atakulaba wo nga talina nakyayinza kukolera nga ngenda wonna Frank wanaaba wennaagwa ye wanaaba tayagala kugoba okutte olowooza ye Frank yakozesa simu ya muntu mulala gwange get serious gali maka ga musajja ng'ebibozi bibeera byebindi si byawa Kaweesi takyakumanyi. Kaweesi emirembe gyalimu eri mirala nnyo. Olakkiriza bukkiriza ekintu eki. Kimu. Nze njagala kukunaazaako nnaku yonna. Kale oli mukyala munene naye kati olina wuuyo akumbaga kweyanise. Njagala kujja mu nnaku. ate otya nga tontutteeyo Nze kennyini. Nze nakupangidde woogenda okubeera. Nze nakuzimbidde woogenda okubeera. Nyumba nnungi. Kifo kirungi. Ogenda kufunirawo emirembe. Togenda kuddamu kufuna nnaku ya Kaweesi. Era tojja kuddamu kubyo bya Kaweesi. sinnakutegeera bulungi wanfuniddeyo mu ngeri ki kubanga already nange obuyambi bw'eneetaaga naye wanfuniddeyo mu ngeri ki sinnakutegeera maka
Nakufumidde amaka wengenda okuteeka. N'abaana ne bongamba nti olina kinaana. Nze nsobola okubeera nabo ate ne babeera mu mbeera ennungi, abaana bagenda kusoma. Tewali mwana gwe bagenda kuzzamu ate bamuzza school fees, tekiriiyo. Amaka ngenda kuwagatidde oli mukyala mulungi. Kwe teweetunula teweeraba. Si bye biri ebyakawesi. Nze mmanyi bakwata omukyala. Sokulinde ku Mr. Defense. Wafunye engeri gye mwakitereezezaamu ne mwami Kaweesi. Va ku byakawesi. Nze kennyini. Nze nakutegekedde ogenda kubeera n'abaana bo. Ogenda kubeera mu ssanyu jjere. Togenda kuddamu kufuna nnaku emu. Togenda kuddamu kulowooza kintu kyonna ekyo. Oli mukazi mulungi ekisooka. Nze n'erinnya ngenda ddi kujjako. Ngenda ddi kujjako ery'amakulu. Njala kutuma fulaawa gwe kimuli kyange nga bwe ntunula bwenti ndaba kimuli kyange. Bwe ntunula bwenti ndaba kimuli kyange. Sokolinde Mr. Defense. Ate nninda ki? Waliwo ekintu kye sitegedde bulungi. Kiki? Kyoyagala ogamba nti oyagala kunfuula mukyala wo. Akabuuzo ajjako teekako akasirisa. Ekintu kyoyogera okirowooleza ebbanga omaze kifumiitirizaako oba kikuguddeko bugwi n'okimuwa. Nawe natuuka mu butuufu ne Nakawesi embonyaabonye lyakubonyaabonyaamu. Bonna omukazi omulungi bw'oti asaanira amaka n'atuuka n'okugamba otokutanga jjereeza yeekalangala. Kaweesi nga asula naawe mujja munywa. Mu butuufu Kaweesi mubi. Kaweesi mu butuufu ekyamazima njagala nga mu butuufu nze embeera njala gikujjamu. Njala kuteeka mu mbeera ennungi. Omukazi wali munene ne kati mazima tunalaba amagomba. Kawaki mukazi munene kati njagala kukuzza mu mbeera gye walimu ey'amasanyu ng'obeera owulira ssanyu lyokka w'otudde wonna oli mungi mu bitebe byo nga we. Mwami Defense. Kikya. Kyoyagala ogamba oyagala nze mukyala Makula. Makula ga Kaweesi. Kakati ate onzije wano ontwale enfuuke Makula ga Defense. Njagala ofuuke fulaawa wa Defense. Fulaawa? Wa Defense. Mr. Defense. Ebintu bijjemu okusaaga naawe. Si kusaaga. Ogamba toyina mbeera gy'olaba waawo. Ogamba abantu bandabe batya oba bawulire nti ate mukyala Makula kaakati ate yafumbiddwa Defense n'abaana ba mwami Kaweesi. Ate abamu bajja nakuddiramu. Ekyo si gwagenda okusooka. Ate si gwagenda okufembayo. Baabikolaakola dda twabiraba dda. Era kiri kunze Makula. Kati nze njagala kibeere ku Mr. Defense, nkolere ekintu eki. Kiki? Kinyambe. Ebintu bijjeemu omuzannyo. Guno si muzannyo. Ndi serious bandi. Njagala nkolere ekintu kimu. Kiki? Nkwata. Ntwala. Mwami Kaweesi gy'ali. Ebyo bintu by'ogamba simanyi bwe yawasa simanyi ki. Si kyamaanyi genda. Byokutwala ewa Kaweesi nkugamba kino nga ngenda. Sira kutwala wa Kaweesi. Ate nga lwaki tontwala? Wabula ngenda kugamba bino wammanga. Twala waka wange. Era seekyo oba siina kindi. Mulwayo n'oyo nnyini abaana mbatwala. Abaana bo. Mr. Defense bambi, ngenda kulinda. Ngenda kulinda. Onyinda, nzija nkutwala eri. Nedda. Kyekyo wano nga tukimaliriza naawe. Kyekyo fulaawa kyekyo. N'amanya gakyukira wano. Ndina ebigambo bya fulaawa. Nze Makula. Naye mutuufu ekyamazima ndi mweteefuteefu. Ogenda kuntwalayo eri. Gende bange. Sajja si bangu. Banaye, thank you. Oh, you're welcome. Thank you, Banaye. This is your new home. Oh, Banaye, All right. thank you. Kati ndowooza bagamba kyewayagaliza embazzi kyeoyaga akoze ki asudde kati ebisigadde gwomanyi kwokusiima osiima Kwosiimidde ddala wawo wali bulungi walungi nziibu nendisha olaba osiima
luba luweze. Olubimbi wosimira luba luweze. Nyenewe luba lukusiima gano ge makaago. Era bw'obanga osiimye nsuubira buli kimu kirina kutambula bulungi. Teri agenda kukubuuza nti ate kino oba kino oba kiri wano mbeerawo naye bantu abo babiri. Ndowooza ebiwalese wakati tufuna wa booda abireete na buleesi nga gwe abitusanze. Ate kati oddayo ate ove gye bajjula ogende gye basaaniika. Pressure lwaki omulamu sala? Ebyange emisha mbikwata mpola. Bwe mba nazze nga nakkiriza nzije nnambule. Tekitegeeza nti nazze kufuna. Nazze kukakasa kulaba wali watya walungi. Mukazi wo taliimu. Ekyo kyenje gwe nkitegedde kati ngenda kuddayo ntandika okwetereza mpola mpola. Najja oba sigenda kujja. Ebyange bya mpola mpola. Kati ntamuze ezitaliiwo sigiri maanda byonna nasitookinze buli kyetagisa kyonna mukazi kyakoze. Omanyiye nze kati ebintu ebimu njagala mbeere nga kale binako access. Kati watya kikazi kyo kigenda ne kiva eri oba abaana ne bajja nga balina bye baagala okukalanira ebyokukalana. Simanyi kiwandiiko oba wekiri, simanyi endagaano oba weeri, singa nange mbadde nti ngimanyiiko nti kino kiri wano, nange nandifunye obwewolereza nti kikazi kyo bwe kijja mu maka muno nti ninako wentandikira nti bino byange. Naye simanyi nawe biri ate nti Esha nze mbadde ngamba nti kino kye tubadde tulinda bulijjo kikoleddwa. Ate kirala oli omukazi talina bw'ayinza kutuuka wano yadde n'olunaku n'olumu olw'ensonga kye namukola n'abaana be nabatundira mu nnyumba n'ebintu ebyali mu nju n'ebitundiramu. Owuliriza baafuluma na bugoye bwabwe era babulooka ne baafulumya mu nju. Kati tasobola yadde kufuna mu bwongo bwe nga bwe mmanyi entegera ye bwongo bunoonya obandi wano bandi wano. Kati omanyi ki nga bakigambye ekikazi kyo nti Kaweesi agenze eri ti Kaweesi alina omuwala gw'atutte. Nze mmala kukakasa. Chala makula. Wangi? Ejoli. Usibyo cyane. Obulamu bugamba ki? Ye. Kati. Chala makula. N'abakyala waali. Gwonyinza gwe mbadde njagala. Nze? Onjagaza ki? Iye. Tokimanyi. Oyina ensonga gy'ojagala eyeesimba? Oba bino ebiboozi byo by'obeeramu ebitakwatagana? Biboozi ki ebyokugambagamba nga tebikwatagana? Tugambe gwe tobimanyi. Oyimba. Chala makula. Nina akapya kendinse. Kapya ki? Njagala kutwala kulaga wa Kaweesi. Ye. Njagala kuluna okakase. Nti nali njogeza mazima oba nali nkulimba. Njagala kutwala wa Kaweesi bwenyini weerabirewo. Njagala okulage Chala makula Kaweesi yakukoowa n'amala. Ky'ogamba okkiriza okulaga wa Kaweesi? Era mbadde njagala oyambale. Okkiriza mazima ddala? Tugambe nkutwale. Bwe tuva wano tutuukira wa Kaweesi omunsuule. Wennyini ewa Kaweesi era gyetugenda yambala tugende. Tekyetaagisa kwambala ate nnyambala ki? Nga bwe nti bwe ŋŋenda kati sya bw'oba ofunye ewa Kaweesi ng'era ogenda kuwandaga kandeete abaana. Ate abaana baakiyo. Abaana tusooka kubaita gwe jangu tusooka tugende nga gwe bw'oli. Bwe tutuuka eri bw'omala okulabayo ng'ojja kuva oluvannyuma n'ogenda n'abaana bo naye kati jangu tusooka tugende ng'oli basimba. Kati gwe nga bw'omanyi embeera za Kaweesi nnyinza okuva wano nga sigenze n'abaana. Ayinza n'okunzita
kangende mugweko n'abaana nga talina we yeetuusiza tumugweko bwe bo. Naye omanyi omuntu yakuwanga kawesi. Ne bw'onoogera n'abaana omala byamubulago ngamba ebiseera. Tewali buzibu. Kiri nti ekikulu gwe nindaako wano. Kandeete abaana tugende tumugweko. Nze nekikulu kya badina. Abaana bansose mubaleka. Gwe nindaako awo nze ndeete abaana. Anisha. Nteso kulaba. Aye mwana gwe Nisa. Waganira ddala okudda awaka wano. Obeere wano, tubeere ffenna. Nze mama tonneeraliikirira. Osobola okwebeezaawo. Osobola okwebeezaawo nga weewaggula n'ova ewaka wano n'ogenda weewaggula n'opangisa akazibu. Si gy'osula? Mweyagalira abasajja oyingiza ono oyingiza oli. Naawe. Ki y'ogamba omwana? Okisuusa naawe. Twala eri. Gw'omuwaga buli kyenjogerako n'omuwolereza buli kyenjogerako n'omuwolereza. Olimba nnyo naawe. Olimba. Manye embonabona gye mboneyabonyemu n'omwana oyo nga nsiiba eyo mu nnimiro nga mpakasa. Ne neetika ebidomola by'amazzi n'entunda n'enkola ntya buli kimu kyonna nga nnoonya school fees w'omwana. Omwana yagaana okusoma n'addukayo n'agenda nadda mu kazigo eri n'apangisa kati omuwolereze. Buli kyaleese n'oyaniriza. Amanisha. Abali mama kweta kagala kibadde ku biwogo ate ye mulwadde. Nengera muwanga kwalieko. Byanirize obirye. Baiba otuse kwano. Kansiye nange mbadde nno nakayingira. Bena akakomawo bwinti. Neka kansiye mukwano wetuula akaawo. Sasa nakatuuka bwinti. Mama kola kiwana ate mulumi kiwana. Ndowooza omanyi weekweka mu ggulu oba oyuulire. Owa ye baibe. Yenze baibe aliwo. Wale tula mute. Yiruka. Owa ye tatuula. Yiruka. Tuula. Kiki kyoyagala okukola naye? Mbeera kikyoleta. Mukazi gwe kiki? Lwaki onondoola? Lwaki nkulondoola? Tokimanyi. Zino mpuuyo zange. Ozunga waki? Onoonyaako. Tokimanyi. Twategedde nti watukoowa. Naye tuzze. Ekyanguza wano kwewummuzaamu wabona. Kati mujja munoonya. Tutuwona ffe n'ani? N'abaana. N'otutundira mu nnyumba n'abaana. Abaana baani? Abaana bo. Gwe. Ye kikyenyi. N'ozogakodde mama wamwe mwagala ki? Baani? Baana baani? Nze nzaala. Basala ku kyenda kyange basala ku kikyo. Katuba tebabasala ku kyenda kyo nga nze nzaala. Era bazze bwa mama waabwe. Mama waabwe? Zino ntuuyo zange. Kikyotegeeza? Kyennyini kyentegeeza. Mukazi gwe. Ekyabantu nzisa mu nju. Ne batundiramu kubawona. Kyennyini naffe kyetwagala okutegeeza. Nabakoowa. Owakola nange. Bwe nagula wano njagala kwewummuzaamu. Ompulira? Kati ngenda kukuwa ekikono n'ettaka. Kimpe baba. Gwe n'enzaala zo. Mbalesi. Mbuno ki? Oba Mbalesi. Nga muvudde wano. Mufuluma. Mukagala amakulu obutuufu bw'olina. Bali bage muyingire. Muyingire ebisenge. Ojjategera nsi y'oli owedda. Wano baffe. Wano bakaaga mwe. Ojjategeera. Nze kankubulire. Obugonvu bw'obutegere. Ojjako akasanti ge maanyi gaabwo. Kati nzize olwaleero njagala kufa n'omuntu. Oba nzita oba okola ki nzize.
ojja tegeera makula yani. Nabeera makula ne ŋŋonda naye kati ndi kamulali. Ojja kakasa obukomu bw'olujegeredde emaanyi gaalwo. Tonneesimulizaako Tomi bambi. Nakyuka tekitegeeza buno omuntu okugonda kikwega bwe buzima. Baana bange tebatuwali abatiisa wano waffe wano wamwe mulye munywe ne tukola kubeera muddamu nga natuyana. Mbadde njagala mwana wange Nisa okomewo ewaka wano tubeere wano ffenna. Omusajja ajja akole ki? Akutwale. Ofune omusajja omuleete akutwale. Naye wannyonoonera school fees wange. Mukazi n'ensiba mu kyalo nga mpakasa nga nnima nga neetikka amazzi buli kalimo konna ne nkusomesa mwana gw'obeere bulungi naye n'onswaza tolina mpisa n'akamu. Akonye twakyali mwana wange. Olirekawo. Omuntu eyantudde naawe omuntu omukulu notutuula n'ogamba nti omwana ono tumubuulirire baaba ali bwati oleeta ebintu n'oyaniriza olw'okuba gwe ofa kulya buli. Nze nasiimye. Ono osiima ojja kulya ne by'otategeera. Iradde nnyo. Siyo mchela. Bulungi nnyo. Oba tukuyambe mu ki? Nze? Okunyamba? Oyagala ani? Nze seetaaga buyambi. Kirabika tebaakunnyonnyodde. Ani oba? Mukulu Kaweesi teyakunnyonnyodde. Oba nkuyite maama. Oba nkuyite ssenga. Naye gwe kirabika oli maama wa Kaweesi. Wabadde oyagala kumpita ki? Kirabika kale kyolaba ekyenjamu ky'obumpita. Kirabika mukulu Kaweesi teyakunnyonnyodde. Atya? Anti kale nze yabadde alina okusookawo wano. Kati neefuna ebinkuttekuttemu eyo. Neera kasitanzize. Ati wenkubuuliza nti tukuyambe mu ki? Nze bampita Nisha. Mukyala Kaweesi. Omugole nannyini maka. Anti kyevudde nkugamba nti teyakunnyonnyodde. Ndowooza ko obinnyonnyolera ddala. Tumulinda ajje akunnyonnyole bulungi. Kuba alabika teyakunnyonnyodde kati ate ye yalina ebisinga. Naye okuvaako mu kisenge neetegeke. Kale katumulinde. Okulira nze senga wa Kaweesi bino biki by'obyetedde? Senga kumuuza nga mutowulira. Katomumalaawo. Emmere gy'olina okumpa biringa ebigaayeemu. Mmere ya nkoko kyacu ompa biki bino? Senga y'emmere ebaddewo. Nga ndya binoze. Mmere ya muceere. Mmere ya muceere Senga. Bw'otandika ddi okummanyiira nnyabo? Tosobola kuŋŋamba nti Senga yatala Julia, Senga yazze emmere gy'alya teriiwo n'ekuwa ssente n'okugula emmere. Nze buli lwe mutunulako amaaso gasannyalala. Senga alya emmere ki? Senga y'emmere ki? Kaweesi emmere gy'olya. Senga ndi ku kizibu. Oyina ennaku. Ndi ku maggwa. Oyina ennaku. Ate olabye. Omulamu ono tamanyi kufumba. Bw'aba yeekakabye okufumba byafumba tebiwooma. Era nga bubiraba bwe biti. Yakulira wa? Senga akubuuza wakulira wa? Senga asanze mmaze okuteekateeka. Akusanze omaze okuteekateeka.
Otya. Nengamba kasooke muweeno mu mangu nga bwenjiye ekiddamu. N'omutunuulira aze buli lw'omutunulako amaaso gansanya. Tambula. Wala. Badde njagala kwogerako ko naawe. Sina buzibu. Wanji mama. Muwala. Wanji mama. Ndaba emyaka gyo gikyali mito. Era okyasobola okufuna omusajja ataliiko buzibu. Lwaki teweesonyiwa Kaweesi? N'ofuna omusajja owuwo. Sooka olindeko. Oyagala tuukiriza luno olugero lw'Abaganda olugamba nti okusanga Nazaalawo osanga amalaalo. Ani Nazaalawo? Oyinza okuba oluusi obadde tokimanyi. Njagala okitegeera okuva leero. Okijje ku nze. Ti nze siri Nazaalawo. Wabula ndi mukyala Kaweesi. Oba si ekyo, kale oli mujja wange. Ye gwe yali mukazi wa Kaweesi. Yali yagambako nti yalina omukyala. Nti yali ayina naye kati byaggwawo nze ndimu. Bw'olowooza. Nnyo. Bambi ka nkikuwabule. Yakulimba. Nze mukyala Kaweesi. Era gano amaka g'otuddemu. Na buli kyolaba kyonna. Bintu byange maanyi gange. Kati mbadde njagala weetegule nga bukyali. Saagala ontankuule nga bukyali. Era bw'oba mugezi gwe weetegule nga bukyali ove mumaka gano. Kirabika Kaweesi bw'wageze ng'ojja wano toba munnyonyi teyakunnyonnyodde bulungi nti alina omukazi. Nze ne Kaweesi twagalana. Era gano amaka g'ogamba nti nno ngaveemu gange. Kirabika nze yalwawo okutuuka. Gwe ne weesobga mangu ng'ate tufunye lukusa lwange. Baabwe. Wabula tujoogeddwa. Wakawalamba ng'olengejja. Amaka gago obadde omanyi gaani? Gago okuva ddi? Ky'oba omanya buli ky'olaba wano ntuyo zange. Era mbadde nkulabula. Wandibadde weesonyiwa amaka gange. Nonviira. Maama, okuva naddi olina ebiwandiiko ebiraga nti wano wuwo gana amaka Kaweesi yagagulira nze. Kati gwe gye baakutundira ne gye baakuleka simanyi bw'ovuddeyo ojje weeteeke mu maka gange okummalako emirembe. Kati otandise okummalako emirembe olaba wenna otandise okukulirira ntandise okuvumba nfunyeemu kasente otandise okujja ogwirana. Tonnaba nakuwona tayiri wabula osaba bwayimamu. Saagala tomanyiire ngenda mpola. Mala mpola. Gwe bw'oba wamanyi wavudde eri ng'ozze kuliikirira. Bambi nnyamba weekunganya ofulume. Kuba gano amaka gange. N'okatunuulira n'okasaasira. Ng'oyitaka. Bannaayi. Kati ndaba tonnaba nakuweza nnyama ekkusa kkapa.
nkulabula wandibadde weesonyiwa entalo z'otajja kumalako nazo. Ngenda mpola siri mweteefuteefu kutamaka gano. Ngenda mpola. Era bw'oba obadde onneewujjako kirira omuliro. Gana amaka gange. Era bambi nnyamba weekuŋŋaanya ofulume. N'okatunuulira. Sagala kunkooya. Kuba kati mbadde na ku mirembe gyange manyi oyogera bintu birimu makulu manyi oli maama. Kumba oli wano eyali sebo naawe n'okyenyumirizaamu. Abaganda bagamba nti ekiyita waggulu otega wansi. Omaze ne weereeta n'onsanga n'okulaba. Linda, kaweesajja. Kaweesajja. Ojja bira ebintu byange. Banaye ngeza ne nkusanga nti nnyinzeeko mu kisenge. Ngeza ne nkusangawo. Okatunuulira. Kati oba akalondawa. Oba buno obukola mu mabaala. Konna kali awo. Wabula tubyogeddwa. Konna bambite. Eyo n'omusajja ono aswadde. Amwalindadde. Mazima ddala nimala wiiki namba nga sikulabye. Bannange Nisha naawe. Olaba Nisha. Nange ng'omuntu. Banjagala nnyo nsobole okubeera. Okulaba. Okitegedde? Naye obuzibu bwa ssente. Akasente nange olumunyiza okubeerawo nga sikola ki? Nga siina. Naye nga nange mba nandikyayagadde okutwalako out. Ensonga ya mane. Ekizibu kya ssente tukyeraliikira. Naye era kati mbadde nange out. Nonkubira essimu. Ndi out n'emikwano gyange era olabye essimu yo bwenti. Nenzigirawo. Kati ate wulira Nisha bw'onyumya out. Tubadde out naani? Nze wandeseewa. N'emikwano gyo. Wulira nti obadde out n'emikwano gyo. Kiba kitegeeza era obadde n'abasajja bo? Ne bannange. Obadde n'abasajja kati oyinza ogenda out ng'ondeseemu. Kiba kitegeeza era obadde n'abasajja bo. Buli ekibi abasajja mwasitaatingira mu kintu kimu nti bwe muwulira abawala nga bagenze out nti baba bagenze n'abasajja. Naye nga mbadde na mikwano gyange. Tubadde n'abasajja. Bw'oba oyagalako kati kubira Shania. Mbadde naye gwe era ky'oba omanya gwe musajja wekka gwenjagala kuba olaba onkubidde essimu era mbagambiddewo kankomewo ne mbaviira. Munange nange nkwagala okitegeera. Kubeera nze akukubidde osobole okubeera ng'olwaki. Ng'ojja naye ate nze nga nange omuntu. Kale nange era ninamu ebizibu byange. Kitegedde. Ndi mwavu. Era ebbanga lino lyonna mbadde nsiba w'amaama nga gye mbeera wenfunira ekyokulya n'ekyokunywa. Emirimu gyange gyonna gyatatagana olw'ensonga ya ssente. Sirina wadde ssente. Naye ate mmwe mwesiimyemu mugendako ne out ne munyumirwa ffe tubeera eyo. Munnange era mmwe toyinza na kufa yadde okundowoozako. Nedda ate nawe out nawe giveeko. Bwe kiba kizibu kya ssente, ssente tozeeraliikira yazireke. Kuba kati olwaleero bwe mba sifunye lwaleero ssente ngenda zifuna nja kuba mbadde ne ddiimu nfuna ku ssente. Era ku ezo ssente suubira nti ngenda kuwakeeza kapito otandika omulimu kuba saagala kulaba nga tokola. Kati kyo kyogamba ogenda kumpa ssente. Kapito. Njagala nkulabe ng'okola. Ntandika okukola. Kale nga nneesiimye Nisha wange webale mukwano. Neyanza nnyo bibbi. Nange nkwagala nnyo mukwano. Webale okupakasa. Gwe ssebo. Watandika ddi okutandika okuleeta wano malaaya emmanyiire? Kyekinkulisaayo ekyo. Nkukulisaayo? Bwe batyo bakkuza. Tokyasaana ng'owere nga nkukulisaayo wankulisaayo ku ki? Tokyali buwadde akatoola. Kikyogeza kutegeeza mukazi gwe. Okimanyi tokyali buwadde amagezi. Onvuma. Lwaki sikuvuma? Bw'oteewa kitiibwa tewali akikuwa. N'olyoka ofuna akaana akajo obujjo bakamukeno bakaki kwegamba malaaya eze wano nemanyiira yona kyatandika ddi? Kugamba baby. Baby bye biki? Yazze.
Ani gwotegeeza bebe. Yazze nisha bwe ngamba. N'omutunuulira. Tokyalimu wadde n'amagezi. Butu woyaniriza abagenyi. Nga nkwanirizaako ki? Bebe yazze. N'omutunuulira. Bebe yazze. Gwe. Singa aba yazze ng'olina kye wakoze omwana w'abandi. Omwana w'abandi bye biki yazaalibwa wano? Ate otegedde mwana w'abandi akola ki mu maka gange? Ogambye otya? Ate otegedde mwana w'abandi akola ki mu maka gange nga mwana? Amaka nagagulira bbeeyi. N'amutunuulira takyaswalamu yadde. Toliimu yadde ensa kati. Kikyogeza kutegeeza. Bebe bye biki ye? Gana amako getagani. Gange. Weerabidde. Neerabidde? Weerabidde. Neerabidde ki? Baby. Kawesi. Fine nawe. Baby. Tonga batukirako. Kawesi. Nagamba nti. Nakugamba nti kino ekizibu kyo kijja kujja. Gwe no. Tugenda vira omwana. Uwe kyofu. Genda. Sakigamba. Wangamba. Kati nga bwozze. Kwata ekizibu kyekyo okifulumye. Omwana mukoze eki. Singa nfulamu ne kyomukoze kikazi kwe ozuuka nsongirako wano. Nakwenenya ojonondoola. Nakutwalira mu nju oneno nnumbyeyo. Gana amakala gagulya mukazi wange oyo. Mugole gabeeyi. Mama baby, please. Oba bwekibaddewo kyonna sonyiwanze. Please sonyiwanze kikwano. Lwansonga sibaddewo simbadde simanyi nti ogenda kujja leero nsonyiwa mukwano gano makaago oba etonye mafumu oba etonye busaale oba kwase kutya oba twaduzukuze gano makaago nze nagakugulira ekyo sikimenyawo. Gana amaka gange. Gana amaka gagwira. Mbadde nina okujjira obudde bwonna bwe mbadde njagala. Baby. Nsonyiwa. Nze kati tonyamba ekintu kimu. Ekizibu kyekyo n'okigulumya. Ngenda kukikolako. Ekirungi muwaddemu olabe. Ate nakugambirawo nga tujja wano. Tokolekereza ebigambo. Ani gwolekereza ebigambo? Mama. Tofaayo. Ensonga zonna zigenda kukola ki? Kulibwako. Mukama kato wagamba toli wamu n'abagumiikiriza era n'ogamba nti wadde nditambulira mu mazzi amangi oliba wamu nange. Mukama embeera gye ndimu ogiraba. Mukama gwe mulwanyi w'entalo asinga. Olutalo lukwasizza kubanga nze nzekka sirusobola. Gwe olusobola Mukama. Era kimanyi nti gwe mulwanyi omukulu asinga. Mwalirira taata. Yesu wange. Naawe okimanyi nti gwawoza emisango gy'ensonga. Okimanyi nti gana amaka gange. Sala omusango ogw'amazima taata. Ayi Mukama. Subira kituufu. Nze nadde mmanyi olina olutalo olulwanira eri bweru. Makyo kyogezaako okutegeeza kiki? Nze nnyinza okuva mu maka gange mbu kubanga taata we aleese akawala nze mbeere mu kazigo ne baganda nze nnwalire olutalo wabweru nga gana amaka gange.
nyini ndeke omugole ayine kawala n'omukalaba kubanga taatawo yakalese munange mbugende mukazi kino emyaka kyabeera mukazi gwo ne baganda bo kyoba omanya gw'oli ku kika kyo kati baganda bo mbajje ku kika kyabwe mbatwalewa sisobola kikola wulira emirembe sisobola gwe kyoba omanya oli muntu mukulu okuyomba n'akaana akato olina okwewa ekitiibwa era ekyo kino ekitiibwa kyennyini kyonneewa ekyokubanga taatawo yawasa akaana akato tekinzigyako kitiibwa kyange sisobola kikola nakyo Nisha ani akulagiridde gye mbeera bannange ate kiki maama byono mwola bulijjo gongamba keeko tekuwakamanyira nasoma naye siniafo nagamba ali kumwagera yunivasite komansi kino ekizibu nawe kyekikuzaala katonda ng'abaabadde weebale kujja kati kwata okuŋŋaanya ekizibu kyo kino kiyoleyoole okikuŋŋaanye okifulumye kizibu obampuliriza bulungi ndeka mwana olutalo lwange saagala gwoluntabemu nkimanyi olina obusungu era oluma naye leka byeyekunze olutalo nja lwewalira okoze ekintu nga kibunye era embeera nga bwewagira nga ntekwa kwewogoma naka mutunde kijja kikole ki naye nga mu byonna mbadde nnwana nnyo omwana oli gwenagambako nkutidde waali tiba buti byake kito kito wangi gaali eyimiridde namu ngenda muleeta ogenda mwana ngenda mukuleetera omulabe agenda okulaba ngaoyo omwana w'abandi oyo omuteeka mu buvuyo buli bwonna wakiri omugulira wano natandika obulamu nga tole kimutaataagadde okitegedde eka kamuleeta omulabeko akubuuzeeko manya bintu bya tiktok ne whatsapp biki kati abeere nga alimu ebyo byakugira kirengako ne banne naye kamuleete omulabe naye akulabe nandi bagamba ataakwaliza eŋŋanda akulaga kifo kamuleete ogenda kumulaba beibe esinkane kwebi laba ebintu ebirimu baaba emmeeza luli yali yambawo kati yaguze ndabirwamu okweraba bweraba n'omuntu ng'alina ekizibu senga wanje senga naye amazzi g'oleese sigeego fubanga woosobola oganoonya naye weebale butasuulirira mbuga weebale butasuulirira ntindi
Nalongo nga yeggwe yenze jjajja ononye eki jjajja nzize kunkolera ku nsonga zange kati obansooke kwanjula wakati gwe oba omuntu mukulu wa ate ne mu Buganda nsooka kwanjula muto noyanjula omukulu bwe byandibadde bitambula kakati senga nze nno muyita baby yono mukyala wange omupya omugole omuto nanyini makagala nakati baby ono senga wange naawe abasengaawo singa nno ddala kuba taata yafa none singa gwe nasigazaawo kitegedde kati ye senga ye taata kwemba byonna era bw'abanga zze wano nomala nti atuuse wano omulabyeko nti akyamye waka mwanirize bulungi waka bakakyali kamufumbire ekyokulya kyaba yagadde kyonna mekinga sure nti okimufunira ntegerekesa bulungi ogezaako okumufaako oba nkikole nkikugambe ntya mulabirire bulungi kuba senga ono wansonga nnyo mu bulamu bwange naawe okutuuka okuneegomba okkirize ojje onfumbire konna kufuba kwa senga si bwe kiri wamma senga yonna adde abikola byonna kale senga mubuuzeeko tulina ttaka naye ate byonna mu byonna gwe watonda ebisolo n'agasolo bwe muli omuntu ekitufuula omutomuto bulamu naye ebyenfuna mukwano byatokyankalanya olina kusanyaga maama n'akulisa n'emmere kalama buccego negakulira bambi mu mbeera ey'obuyinike galyawo ttayo nkusaba kimumpa akatono akataanyiza famire mba gammaze okugenda kuwongera omutima gwange n'omwoyo gwange mukama njona ayi mukama nkusaba kimungondeze ensi